Omusajja afaayo abantu batambule tomere oli agende. Amanya gange nze Namuddu Jairini. Tuli wano ewa Mama Fiina Bulenga B. Accident egudde wano ewaffe wano. Abadde mufuzi wa boda ng'ava eno Busega n'ajja koona emmotoka ebadde forward nga erina amayinja. Kati awo omwami ono owa boda bambi n'agwa omutwe ne gwabika byonna ne bimuvaamu. Tugenza olaba nga patro ejja n'emutwala. Ekyo kye tulabye oba nze kyendabye. Nje kano kavudde ku musajja wa boda abadde speed abadde avuga ndiima. Kati bw'abadde avuga endiima ate ng'ali wakati w'ekkubo ng'eno side eno waliyo ababoda n'eri kati nga zeesiŋŋanya kati ye abadde ku sipiidi oba yeekanze bwekansi kati wali wabaddewo tuleera nga yafiiridde ku mabbali awo oba nga yapaakinze awo kati olugize n'agikoonako n'ey'amayinja forward awo n'agwa. Nayiseewo ng'ava sayidi z'ebuloba nayiseewo ng'ava mu sayidi z'ebuloba nze otuganisanga wano nga mmotoka owa booda agyekoonyeeko naye nga mbadde mpabula ababooda bakendeze ku subimu ate ne elementi zino ze bakola tezirina mugaso nafu nnyo bagezeeko batufulumiza elementi nga nnamu nga ngumu naye kati elementi buno bwe batukolera oweekoona wansi neyatika bwatisi tubadde tusaba abakola elementi batukolera elementi nga ngumu singa badayambadde elementi nga ngumu kyandimuyambyeko afazaayo ekyo bwe mbadde ngamu okwagala ababoda bakendeeze engeri gye bavugiramu waka odduka sipiidi tosobola kwegendereza yadde kumanya kikigenda mu maaso nze njagala bakendeeze sipiidi ovuge byovuga ng'obitegeera ne wovuga empola osobola otuukawa gy'olaga kyekikuvugiza sipiidi ng'oyambadde elementi ng'oli agenda kufunako obukoonyi ogwe nze kyekyo kyenjagala ababoda bakendeeze oba baawo oba baawa kubanga ffe jasi oli akukoonako obukoonyi ate piki ze tuvuga tezisobola kusinga mmotoka kudduka tezisobola.
bampita Mbowa Yunus. Kino bakinoonyerezeeko awava obuzibu nkyogera sikirumaamu omuti gwe baatema ebbira y'okuvaako obuzibu abaatema evvule mu kkoona namubiri wasala ekkubo owa boda bwe yeekanze abaatema omuti ebbira yabatukubye emmotoka ze Mbowa Yunus kimala muvule kumaze emyaka nozanga 300 tebatuleetera obuzibu mu kkoona amafiira tebeekwasa kirala kinoonyerezeka amakona mwegali agasinga obunene obantu muwakanira ebintu ate gyebiri omuti ogwo ebbira mafiina ekuvaako obuzibu abakutema ekkubule liri awo lyabalemera nawo amanya gange tekyenkobola kubavuga piki ababodaboda bannange tugendeze sipiidi kubanga nabo bogenda ng'otambula mpolampola ng'ovuga mpolampola tusafuna akabenje piki zetuvuga ffe kayumba kaazo oli wakonerako babufi gende mpolampola noba oli nga ogenda funa akabenje ng'oli mu sipiidi ntono tosobola kufa osigaza obulamu bwe bugadde ababodaboda Mugisha Fabrice mbeera na Kabugo ndi muvuzi wa boda tuseewo wano e Bulenga ensanga wa akabenje nga kakatuukawo naye okusinziira ekibaddewo wabaddewo tuleera ng'epaakinze amabbali kati ow'amayinja n'ayagala agiwugule owa boda abadde aleese akasaale nga tasuubirayo motoka kuvaayo n'ayagala ogiwugula n'alemererwa n'akuba omutwe waliwo akuuma kalinga amadaala eyeekoonyeeko omutwe akuma ne kamwasaamu n'afa naye mbadde mpabula ababoda nti bw'ova ewaka sooka osabeko osobole okutuuka ng'oli mulamu kubanga bw'oteebereremu ojja kufiirwa obulamu oleka abaana nga bamulekwa ne poliisi yennyini patro zizzenga zisala mulambu nga ziyitawo bazikuyamba ezze yakajja kumpi eddakiika nga 10 mabega okujjawo bakakujjawo kati naye bakujjawo ebbanga ddene nnyo nnyo abatrafiki mpozi bebasobodde okuyambayamba kujjamu abadde obutalinnya mulambu naye mulambu okuddawo ebbanga ddene nnyo nnyo nga trafiki epatro zennyini ziyitawo nga zigenda ate nga zisome ngezi nga 3 nga zigenda bugenzi tubadde wano e Bulenga kati omusajja abadde ava eno waggulu motoka ng'eyambuka kati wano waliwo tulere ebadde wano eyimiridde kasipesi nga katini kwe kumunyiga ne bamugatta n'afiirawo